kubera ne nabatanzi tubade naye mu restaurant obibala ninga talinga musilamu biki ne ndaga tayina na mirembe omuwala gwenjogerako muwala wa kabaka muzana ali bikubanda babantu bonna bonna ba bavuddeyo banjikidde bamvuma. It is the final channel B in the know. Rasa awera yewera agamba agenda kusiba omuntu. Rasa agenda kusiba omuntu olwa Nabatanzi. Nagamba Nabatanzi atogerwako mwana wa kabaka. Nabatanzi yani mumbeja muchi. Cheki mufulo wenja wulo. Ndiye buli wayogerako bwat. Zonete mvuma. Nze nayogera ibigambo byange ngarange no busungu. Atere nibukoma nibigwa. Nisi manchi batu chibanja gaza. Ah, ngabavuma, agambye mumuvumye, ne mumuleka ne mumuvumiro. Na yekati, agana ino butambi we yafunye obaba mumuvumye. Era ya gambi, botaba mugezi nyo bijja kugwera mateka. Banti obodde nyo na ye buli yamvumye ka video kaina. Buli yamvumye na ntekwa okulumba embuga za mateka. Ata edafudeo na agama wana mauli zefetu mutawanya. Musajia watu wabira taina chayo gede. Na ya atiri ya gendo uli la kasimu kavu zenga amaliri zayo gede. Icho kusoka mumu numba mbaguli nevye mbaguli la. Nzisima nyigo babantu. Mikwano jage jisinga jinga goba. Bavume bagende wa nzisima nyigo babantu. Njogera mimanyi na yate omumuimuva evi mvumisa. Rasa. Bati omo delinyali yange. Bogera kino na kiri nze siri ne kikulu kwabo bonna teri agenda kumpa mulimu. Rasa omazene Nabatanzi emyaka emeka? Mingi. Nze kitwala nti mingi naye abalala bagambye nti ekiseera kyantu kinatuuka ng'ensi temanyi kakati ayina byayogedde byesobola kuddamu wano kuba nze ntya okuweebula omuntu nga bituufu. Kavidio kena kalamieko, nga bia yogira bitofu. Na yoloza chie chikufumia enyo echenja ulao. Echenja ule chikufumise nyo. Njogira mimanyi na yate omumuimuva ebi mvumisa. Bogira chino na chiri, nza siri. Mbadaba kufumie abasinga, ania sinzo kukolela, ania baddeo kusaidio. Nefufiga tegera. Aina bia yo gede vya sora kudamu wano kwanze ntio kuwebu wa mtu. Nga bitofu. Ka video kena kalamieko. Nga bia yo gede bitofu. Chichia cha sinzo kuchaya Diana Nabatanzi. Uwe cha kusaza ono gambo wae. Kamoleke, kamoleke. Nazi novulunja hava mudiru. Chinyo kancho gede chimvumi. Kwa nagumido kumvuma. Mujia kumvuma na yawa na mvuma kati watade mbuongo. Nje kuwasima. Chinazura awora vano bazanya kazi abatayagala bamumanye nti ayagala ono nga ayina byakola ebirala mbwongo bwange zikinafuna ng'amanyi bw'anaakulaba aba akendeeza emikisa gye egy'okukola ebikyamu kakati neyeyambisa omukisa ogwo nsuubira okuba nti okubeera ne Nabatanzi tubadde naye mu restaurant obibala ninga talinga musiraamu biki ndaga tayina na mirembe era ndavaddaki n'engambo ono siinza kuddamu kutambula naye kwanza ndi free mabaala olumuntu lwana kaunta naye balina bye bakweka. Muze bodawana Nabatanzi nga watambulako n'omugagga wadde omugagga yalina esente nga yeebikirira ddala ng'omusiraamu n'agamba ate ono ye Diana Nabatanzi wakyalinga Hajjati Nabatanzi. Ebintu bino bizibu nnyo okulya ssente z'omuntu n'ozirya bwoti ng'ozirya ne zikuwoomera nakugya Range Rover n'ogivuga n'ekunyumira nakolaki nebikunyumira wakugamba waye tugendeko autu n'omugamba tetugenda autu naye wemba wagenda autu nina okwambalanga omusiraamu nina okwekweka. Nsonga ki munnaye lwaki weekweka munnaye indisita ate gwe oli kadeideyi bakulaba batya nesita naye omugagga tasobola kuba kadeideyi omuntu ng'ayina ssente ze munnaye naye aba afuuse sita toddangawo ne weetya ng'omuntu ayina akajaki kasitooka kasani n'akajo oyagala okukalya okalye obeere mu zipajero okole ekyojoge kiriza naye yagamu omukyala ono yalinga abeera agamba akatale kwe
bakata kati ndoza kwe kuogere nyo waneno alage mbuna akatale kaka mulekede na yenge vyadala akatala alavika akase anyway bivyo ubo manyu wavumye Rwasa mwa bakomentinga Rwasa agenda basi ba mujja kuvuma na yaba na vuma atatadde mbongo nje kuwasima yefe tuli ba mauli tuteka obutesi ndo Rwasa yogedde kino Rwasa yakoze kino Rwasa yakoze kino webitu webibiri okirowoza akochi Rwasa okugamba nti agenda mu kkooti kuwaba mundu hii Rwasa bamutuma obujulizi abujje ku Facebook obujulizi nno Facebook we Rwasa agenda mu kkooti y'abantu osobola okwebuuzaako ku principle n'akubuulira kkooti y'abantu okusinziira omusango we guli oli ku 9-1 nga gwoli na 1 full figure 9 eri side eri mu kkooti y'abantu mu kkooti y'abantu Rwasa gy'oli kati ogenda agenda mu kkooti y'amateeka ndowooza mujja kunvuma naye abanavuma tebatadde mu bwongo nje kubasiba anyway it is the final channel being the no I'm out. Billy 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 Bang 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 Ian Pro, this is for the countdowns. Zanelo wana musanga mata Palaso mu music in Japuata. Lego, Lego. We mulembe guakaka Gunato mezane mpaji Ngandambula sire Badire senkaru Songa za kutakula mchivati Kana ntumeza nempaji Guna zija yoneti karunza Tarimu gisuba na sara nembaru Butete ibu itana kunsalo Mpale ziriko bumoli muzi isampeo Holo chatunda na yole saa Mazeo mangoro wana vayo nsa Arina nevi ziko vya koze saa Neyemiu sane spesi na chusa Mwana mawala mwatabu sate mchino Nzemba itake chironga mwesi zo muzigo Nesa palala ne mangari komuzimu Kokonya na jabiza nesipu Kona Kokonya Gwe mulembe gwa kakati Guna tomeza ne mpaji Ngandambula sire Kokonya Mpale bajire senkaru Nisonga za kutakula mchivati Kana tomeza ne mpaji So we go tell them Kokonyo, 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 kokonyo we Wanzija weba jula Mama ya gamba nalincha kula Simbi za chivubuka nalincha kula Ngate ziwela na wakazi wanziva Na malako kaigama zida ganchima Omolembe kunoza bange kutavude Polisi yango besimu nalijisude Nakoma kujaribe simbi vazirinde Zirukira mbigere ngato vazitute Oronga tambula jerebu Nonya zinakula zapatu Songa za kutakula mchibatu Azigiza kasoja Gwe mulembe gwa kakati Guna tomeza ne mpaji Ngandambula sire Kokonya Mpale bajire senkaru Nisonga za kutakula mchivatu Kana tomeza ne mpaji Yoma, sexy mama, sexy chana Nina chanja gara ukusabato gana Oja kunyumirwa sigenda kukabia Njagalo tuyano kulukuto mwala Nzemba salira wo, nzemba twala Ndi mujasi na yesi jakurwana Kiriza ntandikire ukusasanya Ndi kugoba kuhu walo buku wala Chiri ni muzambala, situ kolera Naya mumanye wali wewe zikoma Juzi ndara womu wala Nasiriti yeva wanopaka uziga Legging is a new mira Nasa sulesa tu madamu nazolea Guno mulembe kwa nsovera Mungo yempia mwemu baby tuli Kokonyo, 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 kokonyo we Wamala magezi Kokonyo Gwe mulembe kwa kakati Guna tomeza ne mpaji Ngandambula sire Kokonyo Mpale bajire senkaru Nisonga za kutakula mchivatu Anantumeza nempaji Yeah, you already know It's your boy Palaso A.K.A. Saka Free Boss King of the East King of this generation Ian Pro the problem Palaso Zanelo we go kill them Yeah, hit after hit Team Good